nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates omukulembeze we gwanga area Federal Republic of Somalia His Excellency Hassan Sheikh Mohamud wetwogera atuse mu gwanga lino area Uganda eranga naye ajja kwetaba mu lukungana lwa namu olugena maso mu gwanga lino area Uganda omukulu ono arabiseko ngatuka ku kisawe echa Entebbe International Airport mu gwanga lino area Uganda era bamwaniriza musanyu erinje nyo abagenyi abalala abakatuka mu gwanga lino area Uganda kuliko Minister of State Uwegwanga area Rwanda Kabalebe James oso na yeye tabie murukunga na orugenda maso ora namo wano Mugwanga area Uganda mchibuga echikulu Kampala abagenyi abalala abakatuka kuliko President Uwegwanga area South Sudan His Excellency Salva Kilmayadit ono naye atuse Mugwanga erangu ono naye ajja kubanga yetaba mu lukungana lwa namo era oluvanyuma ajja kubanga agenda maso n'okubanga yetaba mu IGAD Summit mu kibuga ekikulu kino Kampala olukungana luno olwa namo garugenda maso wano Mugwanga Uganda ate waliwo meeting endala yamanyi emanyiddwa nga IGAD Summit egenda maso mu State House Entebbe eranga ejja kubaayo lunaku olw'enkya meeting eno wajja kuba nga waliwo abagenyi ab'enjawulo nga mulimu ba presidents abamawanga ag'enjawulo abajja kubanga betaba mu meeting eno Entebbe mu State House stay tuned and don't forget to subscribe